basomwa Mutebi Kabuhoro okulabanga abayizi abagenda okwolesa item y'amaanyi bonna bali wano. Atya Principal w'ettendekero lino, Principal waffe Wumula, baminisita ab'enjawulo, engalo n'olubusi ziwulira. Tweyanzege nja kusaba buli tulina items kuliko ne dance. Yagala otwala omukisa guno nga ntero omuyima wa Kalichogala agenda kutwaniriza abagenyi baffe mu protocol entuufu, ate oluvannyuma tugenda presuminga items zino nga hall esooka ku stage egenda kubeera Mutebi Ssanga lya Mbogo Hall. Munegate konyanirize abakulu abakatwegattako. Tusanyuse nnyo okulaba baminisita, bakozi bannange, abayizi n'abazadde mu Gwanya Ronald nga nze muyima wa MDD mu ttendekero lino. Bakama bange, twatandise ng'omwogezi ebintu bye tuteekedde ebbanga eriweze nga Buganda Royal eri ku nkasi y'ebyenjigiriza. So twalonda omulamwa nga Kisosonkole, abo be bavuganya, era ng'omuwanguzi agenda kubuukawo ne Kimeeme Esseddume w'ente ate owookubiri atwale Kimeeme w'embuzi. Abayizi, buli hall erina abayizi abasukka mu 500 abeetabyemu, era tusuubira ebisigaddeyo bakama bange abagenyi baffe bigenda kujjayo bulungi nnyo ekifaananyi ekyebyo ebyasoose bye bateeseteese. Bakama bange, okuvuganya kukyali kw'amaanyi, buli holo ereese, era tugulaba. Tulina abasazi baffe bali 3 bajja kweyogerako ng'akaseera katuuse, naye be bagenda okutubuulira gala kutwala budde bungi kubanga nandyagadde okumaliriza ebigambo bino nga Mutebi Ssanga lya Mbogo muli ku stage, mulinye ku stage. Kati essaawa eno we tugenda ku mayini. Twalonda mwa Lord Fred Sebatta ne Walukaga Mathias nga mwe mwava mayini kadde ka kuvuganya. Ninde ebisigadde nabyogera nga mpita. Ladies and gentlemen on the stage, Mutebi Ssanga.
kujesuna chiwukulu nyukunya sikidondo ngazeka mapambo tale nasuma lodi buloka zechirenyo nenyegulula nayenga bumanyi baibuli bwekiramika munaline waka yagenda nabazavanira n'obumanyi bwe olwabutunda tatana kilimu okufuta ekirowoozo ekibulayo nakamotoka alumye kambala bwe bazitundira umbeera omugwa mubi ateekera wano tebemanyi jjukira n'olugodomi kamba tata w'omukyala gwalire waka akabeeyi k'emmoloka ekambala wano kazindibwa obuziramu era n'alemererwa n'asalawo addayo festival ez'enjaguzo egendo batusa mu myaka 25 kusanga ettendekero lino tandika okugunjula abaana b'eggwanga mulangira wasajja izenya omukulu okwanyulwa okwegema ebifaanana nga bino empasa yettanjagaleddewo okola obufumbo omusonga kyala abisubingero kibugulu weyamukwasa ku kaleka kamaama wiga okwanyulwa okwegema ebifaanana nga bino empasa yettanjagaleddewo okola obufumbo omusonga kyala abisubingero kibugulu solwa kabukira teka n'omugwa omubi nakabukira abamina matu n'amabide totabyawula zeyiba mutuza lw'omutabani tiwobulungi bunyaza muwonera batuuka saawa ez'ekirobere muzeyina kulwamu nakabangana n'omugwa omubi oza muwonera yagala empiya lazima muzeyi mwatuuka nasaba emmere kumbe n'omugwa omubi agwe mabega we nasigayo pisto n'obukambu bwe bona n'ababoogolera nti mulaleke nasanga nazadde watulikira nagaligamye yali alimu nakayizayuka n'aboogolera muzeyi nti njerezawo omulise nti oba oyagala owonesa kutya okunyina okutitima wano muzeyi olwana mapisto najayizawo nabo omugwa mumbi n'omunyago gwe nayita mitokatoke rodi nasekulira katonda wabagujje n'abalanga wembage goolo yeyekolera nakayanja bawemuli iwokulabayiza nakabangata enduula okubajamye wadde nemuwonera mubakaloga magakayunga kalimaga nakayingiranga bwabazabaza kumbe kawuyonyeyewake yali yawumula nagwamu ebiriri ebijebijebi obutitiibwa najjula abatuzi baku nayisanga tekamula kubulesimuulu avaamu yabekera ndulunobuuma batukirira kabiro nomalimu okuba mwanyina w'omukyala we yamumusinira eyagabanga munanti temukuba banamuyo ye mukopa oli abalibira yasamyasamye mama n'okumusula olwedumu n'ekiwugulu kizibu byawula obuleseza kuba mukodo bijjanja senyebisesa obiyo obutayanjula bisonyiza tubutikira abantu bakuli engasaana kyamubuka kuneyesekera ensawo yakamombe bwe yanazibwa sasala naddamu najebaga teyakubibwa naye ng'abologanya olw'okubenyiga yakuna yagadde nje mbawulire ng'omukazi eyo nga kagende gye byakoma mutola kakudeeza bamasire emisana ziteyekiyanga okola obufumbo omusonga kyala abesobingiro kiwulo yamukasa ku kale nakamama wiga okwanyulwa obedemu ebifaanana nga bino esobingeyo kiwulo yamukasa ku uyiga okola ki okola ki nga nazo ziweereza katonda omulamu okuyita mu bajajeezi be banatubuulira n'awangula tweyanza nnyo tweyanze nga tusomesa abaana twebaza katonda kubanga naffe tugassa ettafaali ku byenfuna by'eggwanga ekino tukikubireko mu ngalo eno naye njagala muneegatteko twanirize
Mutesa Mutesa. Engalo za Mutesa siziwulira. Thank you very much. That was a nice song. 12:24 kwetambulira. Ebintu ebisinga bitambulidde ku theme. Singa twabirabye ate nga tukyalaba bingi olunaku lwa leero. Afaayo. Mbabulirayo kimu. Just of hall now on stage. Nyumba ya Kisosonkole Hall kati eri ku stage. Tuli ku Buganda Royal Institute of Business and Technical Mengo Festival Competition. Yasiri ezebijaguzo ez'emyaka 25 omwaka guno ali mu siika y'ebyenjigiriza egonjula abayizi ku mutendera
ogwa Technical Institute eno eri ku musingi gw'Obwakabaka. Sijja kuzanya na mukama na chanisi. Tata
Etwatiso zoe. Etwatiso zoe. Otegete. Yo. Yanirize horeno. Horo yafe yawano. Ereka. Roll. Mwanga oye. Mwanga oye. Of speeches, and then we shall resume with the dances. Uganda,
Jeko nti etusomesa netuwa skill netugende netufuna emirimu ne batuyayani etuwe emirimu wano banyabo ne basebo waliwo abasomesa bangi n'abakozi bangi nga basomera wano ate Buganda Royal Institute ne basigaza. Spirit TV natandikawo company bagiyita Masa kisooka nempa omwaganya ate neetakomoko okuyita mu kampuni yange y'amasa ampadde omukisa nakyo nkitwala nga kyamaanyi. Owekitiibwa Minisita w'ebyenjigiriza okutumbula eby'abantu ssentebe w'akakiiko akakubira ettendekero akadde okujja okubeera naffe ku mukolo gwaffe guno ogwa jubileewo. Ettendekero lyaffe lino omwo nga mwe muli Owekitiibwa Leticia Nakimuli, tukwebaza wa Dr. Anthony Wamala kati Minisita w'ebyobuwangwa n'ennono Sajja Kabaka. Kitiibwa Joseph bali ku ddembe Senkusu nga yatukulembera wano ku Buganda Royal. Mwebale nnyo mutusobozesezza okujaguza jubileewo yaffe olwaleero kubanga bino byonna singa tebiriiwo twandibadde tetujja wano. Bannange mubakubireko mu ngalo. Kaneebaze